abazungu okulaba nti bamuwa ensimbi atambuza amafuta ago. Ensi ezisinga obungi zibadde zikijjeemu enta, naye kisigaddemu China ne France. Era nga bakiwumya omuto kati okuwa Museveni ensimbi ye mukulembeze wa China n'owa Bufalansa wa China muta Xi Jinping, wa France muta Emmanuel Macron. Bano batadde omuto kati mu kwagala okuwa Museveni ensimbi. Kati olwokuba nti bannayuganda bangi okwetola ensi yonna naddala bali mu Amerika basaze bateekeyo okwekalakasa okugenda okubeera mu Amerika nga bamukimanyi nti okusima amafuta n'okutambuza emirimu egyo kireeta okwonoona obutonde bw'ensi kye tuyita ecocide. Kati guno omulamwa gw'okwekalakasa mu Amerika bagutaddeyo no bagutadde baguyita no ash ecocide in East Africa. Omulamwa baguyita no ash ecocide in East Africa. Ekigambo side kitegeeza nga woli kigambo kya genocide okutta abantu okwekiriri, na kino ecocide nti embeera y'okutambuza amafuta gano nga basima emirimu ejja kusaanya obutonde n'obulamu bw'abantu bangi. Kati bataddewo okwekalakasa kugenda kubeerayo kutya. Omulamwa gw'okwekalakasa kuno baguyita no ash ecocide in East Africa. Stop ecocide oba ecop. Kino kijja kuva okusinzirira ddala nti mu mateeka g'ensi yonna tekikkirizibwa. Era bannayuganda bawangala mu ggwanga lya Amerika basazeewo nti bagenda kuteeka okwekalakasa nga kujja kubeerayo ng'ennaku z'omwezi 29 Lwolwokutaano luno lwozo kwosenkya kujja kubeera mu Washington DC. Kujja tandika ssaawa 3 ez'okumakya okumekerezebwa essaawa 8 ez'omutuntu. Gwe wenna ayagala okweyunga ku kwekalakasa kuno ojja kutuukirira ku mukyala, ojja tuukira ku mwami Tone Nsubuga ali ku +1 301 339 3995, oba munnayuganda omuzungu Kyeruppe mukyala Tina Mirembe ali ku +1 724 419 6485. Kale mwenna bali mu Amerika ennaku z'omwezi 29 lujja kuba lunaku ndoza lwakutaano lwa wiiki eno, mujje musobole okubeerayo kubanga ebitongole bingi bivumirira ekintu kino. Ako ke kalango nga bwe kabategeezezza bekalina okubeera. Then kati awo tusimbudde tugende ku Kigula Luggi kya leero tusimbule video obutereevu bwayo. Mu Kigula Luggi kya leero ngenda kiweereza President wange Robert Kyagulanyi Ssentamu nkulamusizaako ssebo ka President gy'oli gyebalako gy'otuusaako engalo. Manyi si myangu nnyo olw'ensonga nti ebikozoganya bingi nnyo, naye engeri gy'oli nti eyeweeza omumbago bazikuba wajja mu kintu kino ng'okitegerera ddala. Mu Kigula Luggi kya leero nkikuweereza okiwulirize bulungi nnyo. Nkijje mu lugero olugamba nti atakulekera naawe tomulekera, ennyanja ekutta omira. Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu wonna wooli Ekigula Luggi kino kikyo. Nkijje mu lugero olugamba nti atakulekera naawe tomulekera, ennyanja ekutta omira. Mwenna abaali bawuzeeko mu bidiba, abaali bawuzeeko mu swimming pool, abaali bawuzeeko mu nnyanja n'ebyekuusa ku mbeera eyo, bw'ogenda n'owugire wali amazzi agatakutuuka, amazzi amaanyi gagakusukka ku mutwe kuno ebiseera ebisinga oba tumanyi kuwuga munnange obbira. Mu kubbira okwo oyaayaana okuva mu mazzi ago, naye ogenda okumira agasukka obungi kigenda okuddako ng'obbidde otubidde ng'ofudde, naye nga mu kulwana okwo oba omira mukumira kyebayita nti atakulekera naawe tomulekera, ennyanja ekutta omira. Nti ennyanja yo weba ekutta oba obbira naye ng'ate bw'omira, bwe gajjula mu lubuto kiba kitegeeza nti eyo eba ekomekeredde oba olina kufa. We wavudde Ekigula Luggi kya leero. Lwaki nkijje mu ennyanja ekutta atakulekera naawe tomulekera, ennyanja ekutta omira? Omukulembeze wange Ekigula Luggi kino nkikuweereza olwaleero. Omuntu bw'aba takulekeddeewo kkubo naawe tomulekera kkubo. Fuba okulaba nti mwenkanya evvumbe, naye evvumbe lino ogenda dde mwenkanyankanya otya naye. Olw'ensonga oyinza okuba nti olina omutwe nga yayina yabigere ne mukuma ne mwenkanya evvumbe, naye ate wayinza okuba ng'aliwo asinga munne enku. Kati mu kusinga enku
oyo abasinga enku yabajjisiza obulungi kati mu kigula lugikyaleero mukama wange nkikuweereza okiwulirize bulungi nnyo nga bwenzize mbagambe ebigambo bino emyaka kati gigenda 9 nga mbategeeza ku nkwezenge eziri mu byobufuzi bya Uganda ezaateekebwawo okukyaya abantu b'obufuzi. By the way, kansooke mbategeeza bano ba political prostitutes abasajja n'abakazi abadde mu opposition Museveni yabasetting nga balina kuzannya date politics okukyaya bannayuganda ebyobufuzi nti ejo emizannyo by'obufuzi twagikoowa abantu bajayi bakisetting ati emizannyo gye bazannya all wrangles date games kukyaya abantu byabufuzi kati mwekyo mbali temukimanyi eyo main point ya Museveni gyaleeta abasajja bano buli kaseera kubeera mu ntalo za pate bina byabufuzi kati omulonzi atuuke yetenga bonna be bamubajaye wako okulonda kyekyali ekikulu kyawe Museveni kyeyateekawo kati omukulembeze wange omulwala Kyagulanyi Ssentamu atakulekera nawe tomulekera ennyanja ekuttomera. Basajja bakulu abafirisuuti oba abaferera mu masuuti abayita bannabyabufuzi abayita ab'ebitiibwa munnange siba bitiibwa siba bitiibwa omuntu yenna akuwa ekitiibwa okusinziira yafeesi y'oba otuddemu oba oli chairman w'olwesi wano bakuweeramu ekitiibwa nga chairman w'olwesi wano oba oli w'olwesi 2 oli w'olwesi 3 oli member wa parliament bw'obanga okola Mmengo bakuyita ow'ekitiibwa kati abaakolako Mmengo bonna ng'okyakola Mmengo bakuyitanga wa kitiibwa naye bw'ova Mmengo batokyali wa kitiibwa kubanga yafeesi oba ogivuddemu nkiddamu bulungi mumpulirize buli muntu aweebwa erinnya okusinziira yafeesi gy'aba alimu ng'aweereza ebiseera ebisinga bw'ava mu yafeesi yo n'agenda mu yafeesi endala aweebwa erinnya eddala kati bano abeeyita ebitiibwa bali Mmengo tebakyali ba bitiibwa kubanga njala kubuuza nti certificate ki eraga Mathias Mpuuga Nsamba nti Kabaka bwe yali agamba nti akuwa ekitiibwa yakuweerako certificate oba gye tuyita certificate of recognition nti akuwadde ekitiibwa teriiwo kubanga wali muweereza mu Bwakabaka bwa Buganda nga buli atula mu ofisi y'Obwakabaka muyita wa kitiibwa tebaakuweerako certificate era bw'ova Mmengo ofisi n'ogivaamu wasigala toli wa kitiibwa kati oli honorable okusinziira mu parliament gy'oli honorable ekitiibwa kyasigala mu ofisi ey'Emmengo tokyali wa kitiibwa kyovola nkugenda buli mukulembeze ayitibwa ekyo okusinziira mu ofisi mw'abaali ofisi bw'ogivaamu bakuyita kitiibwa kirala kati toddamu n'ogamba nti oli wa kitiibwa kubanga Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda tebukoza babbi tebukoza bafirisuuti ndowooza mumpulidde bulungi nnyo omuntu yenna ayitibwa tayito yoba ekitiibwa kye ng'asinziira mu ofisi mwali kasitova mu ofisi eyo oba tokyayitibwa linnya lya ofisi eyo omukulu ono yaweerezaako mu Bwakabaka buli aweereza mu Bwakabaka bamuyita wa kitiibwa kasitova mu yafeesi oba tokyali wa kitiibwa kubanga Ssaabasajja Kabaka talina gwe yali awadde certificate of recognition ng'akuwadde ekitiibwa nti akuwadde certificate y'ekitiibwa nedda ate lwaki lyofundako ne Mathias Walukagga n'abala bayimbi n'abalaba ze babawako babawa ebintu ebirabibwako ne bakuyita ssa kubanga Kabaka aba asiimye n'akuwa naye gwe batawanko certificate oli wa kitiibwa ekyo tekiriiwo. Lwaki njogedde ebigambo bino? Mwatakulekera nawe tomulekera. So Mr. President nga mmaze okunnyonnyola bulungi ensonga eyo njala kutegeeza nti abasajja bano olw'okuba nti babadde basajja bannanfuusi nga tebawa kitiibwa buli muntu yenna ali mu byabufuzi nga balaze basinga okutegeera byampuna ng'omwana afaananye neiba okugema kusinga okuwonya. President ngenda kusaba ekigambo kimu ffe abalonzi era bannayuganda baagala enkyukakyuka tulekera abantu bano. President nkusaba abantu bano batulekere. We shall handle them. Kati gwe kyenkusaba ogenda kunkolera ebintu biringa bisatu byebiriwa. Waliwo ekigambo kye bayita ignore, delete and forget. Waliwo ekigambo kye bayita ignore, delete and forget.
mukulembeze nkusaba okozesa ebigambo ebyo bibiri. Ignore, delete and forget. Kubanga tebakyayongera ku nkyukakyuka. Tebaali bankyukakyuka. Yensonga lwaki tebavangayo mu ntandikwa nga Museveni atubbye kusaba buwagizi waffe. Nedda tebakikolangako. Nkiddamu. Yensonga lwaki tebavangayo kusaba buwanguzi waffe okutwala entebe. So ignore them, delete and forget them. Period. Ekyo ng'okimazisa omukulembeze. Njagala onkolera ekintu kimu. Okugema kusinga okuwonya. Abasajja bano ebyafaayo byabwe tebimanyi. Mukole fujjo tebyabakwatira nsawo. Ekibiina kya National Platform kyazimbwa ku musingi gw'abantu. So musingi gw'abantu bana Uganda. So si gwa ba individual. Kati bano ba individual particularly nga tubamanyi. Tugenda take out restriction order. Bazita restriction orders. Zezirwa wamanga wano. Ngenda kusaba. Omwami ono nga bwe yayimiridde n'ayogera ebigambo nga talina wakkirizibwa kubyogera. Yabadde akujevuna era akumalamu ekitiibwa. One. Njala tegeeza bannayuganda mu Kigulawungi. Mapaasi Mpuuga Nsamba yasinzidde mu parliament okukola press conference. Mubuuze yayogedde ng'ani. Kuba commissioner baamuggyako. Baamuggyako kuba commissioner. Yabadde ayogera nga Mapaasi Mpuuga Nsamba yabadde ayogera ng'ani. Kubanga baamugamba nti waayo office nga commissioner yakigaaniddemu. Ebiga yabadde ayogerera yali tayogera nga vice president kubanga vice president n'oku erina headquarter era erina press stage. Abakulembeze bono balina ne boogera so si mu parliament. Kati ebyo nanga abikoze omanyi bagamba nti olindanga n'etonnya ne tulaba ensisira bwe zenkana emyoyo. Ngenda kusaba president oteekawo restriction order. Akabinja kabalebo MPs bona tekuba n'omu addamu kusala ku kitebe kya National Platform. Nkiddamu. Akabinja konna akabampuuga kabere mpuuga taddamu kusala ku kitebe kya National Platform. Ne bw'abanga zze nga yeekazizanga omusazi oli ayi ku kkubo. Wallahi nkusaba temukola ku kintu kye bayita mention. Nsaba buli mukulembeze yenna akyali ku nkyuka kyo tugeza n'oddamu n'oyogera ku kigambo kye bayita mpuuga mu abakulembeze be tugamba. Kebere speech ya president, kebere ya SG, kebere ya mwogezi, kebere ya MP nga akyali ne kyakuna. Toddamu kwogera ku kigambo kye bayita mpuuga kye bayita ignore, delete and forget. Ne bw'aba yerese temugeza kwadde omuwa omuzindalo gwonna okwogera ewantu. Amanyi gy'alina okwogerera. Ssaawa yakwawula mayinja mu muceere. Okuteekawo restitution order ebiragiro kuno kumulaga nti kati tetukyagala kumanya wadde okutegeera buli omu asigale gy'ali. Ssaawa yakwawula balenzi kuba ki? Ku basajja. Feeno bafuutu soja tugenda bakolerako. Mwe abakulembeze kakibe kitebe temubafuddemu kuba access ku kitebe. No! Nego mumanyi nti wakabinja akotaddamu kulinnya ku kitebe. Ssaawa yakwawula mayinja mu muceere. President ebigo bino ndikusaba mu kigulalo gye kyaliwo obuwulye bulungi nnyo. History wa DP n'abasajja bano mmanyi. Saagala ogwe mu nsobi y'emu Mao gye yagwamu kubanga bonna baali bebamu n'ebivuddeko byonna obadde obiraba. Omuntu obanga asazeewo kukyama aba yakyamye tagenda kudda. So president nze nkusaba toddamu kukkiriza muntu n'omu kwaka akabinja kuddamu kwesembereza ku kitebe okusinziira ku information gye ngenda okuwa. Kikibadde ekigulalogi kati video etandike kuba tugitandikiddewo. Kikibadde ekigulalogi kiwedde kati video etandise. Video kutandika njagala musooke mumpitula mukyala Anita Amongi mama Nabatulege. Consulent oli bulungi Madam Anita Speaker, the corrupt official of the All Century. Njala tegeeze gwanga mu butongole bye mulaba olwalira go si mawulire. Ffe si mawulire kuffe. Omukyala Anita Amongi
ne munne Tayeebwa bali ba FDC bano bali ba transfer bali bayita ba political transfer managers babayita ba political transfer managers Anita Amongi nga akyali mu FDC Museveni yamukozesa okufuna ba political giants mu FDC na ba transferring na bayingiza NRM. The same applies to Tayeebwa. Puga ne bamukozesa okufuka political transfer agent okujja mu nupo batwala mu NRM agosima wulire. Kyembadde njagala musooka mutegeere. History abasajja bano ina tumulina. Omusajja ono yayogedde ebigambo bingi naye njagala kusooka bazaayo ko katono emabega mulabe bulungi nnyo. Bulijjo tubagamba gye bazibayita naye nali ndabira ekige kye bayita fogisi eyo ne movement nali nagyerabira kati njibaleetedde mulyoke muddeyo mulabe nkati fogisi yo twali twagibuka nga tugimanyi wulira bulungi nyaate. The same figures, the same people with the same ideology which is taking place right now in Nope, they are the same people. When ngambidde wali president ignore, delete and forget. Tusimbudde. For God and my country, fogisi political pressure. They are vowing to continue their activism, even after police devised means of restricting their movements through preventative arrests. Is in itself an achievement, because then it justifies the reasoning that we are not yet an independent country. We have not put anyone into house arrest. We have just improved our surveillance into the places of some of these politicians. We don't need to be asked for security. We have to. It is a mandate. We must provide when it feels necessary. When you have our leaders after 50 years of independence treating their opponents like the colonialists did 50 years ago, then you surely know that we have every reason to fight for a second independence for this country. Ebiga byayogera nga averi yona simefogisi giseveni simanyani kasasiro DP buloko the same guy era yoyo eno gibayita fogisi kanji baddire mu gitegeere. For God and my country, fogisi, a political pressure group, says it is not relenting. They are vowing to continue their activism, even after police devised means of restricting their movements through preventative arrests. Is in itself an achievement, because then it justifies the reasoning that we are not yet an independent country. Eyo tubale twagibuka nga twagirabira fogisi waliwo fogisi 7 ne baletayo G20 the same man tugenda mpola kati kambaleti ne muvuyo gye yakolako mu DP mugirireetinge tugenda mpola video yatandise dawulira. Uganda's oldest party, the Democratic Party, has had internal divisions for nearly a decade. However, some efforts of reconciliation have now yielded fruit. A number of senior DP members who had left the party for one reason or the other have returned to the fold under new arrangement, dubbed the Grand Reunion of the Uganda Democrats. The returnees include Butambala MP Mwanga Chibumbi, his Masaka municipality counterpart Martha Simpuga, former Machinje East MP Michael Mabike, former presidential candidate Samuel Rubega Mukako, and others. Actually, the task at hand is not just to join the Democratic Party, is to unite all forces of change in this country. And our Kati omukulu ono Mathasi Mpuga Nsamba ba wa Joyce Bagabe Manga akiikira Mityana municipality Nchiddamu. Omwami ono Mathasi Mpuga Nsamba ba wa Joyce Bagabe Manga akiikira Mityana municipality guno gwe gubadde omuzannyo gwe all along. Kati kyaleese olwaleero. Kati yayogedde oluzungu lungi nnyo. Muluzungu yayogedde nabagamba bw'otunuliranga omuntu basomesezza ekigambo ku internet kye bayita body language
facial expression ne tone y'omuntu ng'ayogera ebigambo engeri gy'abifulumyamu lw'otegeera omuntu ono. Ebiseera bisinga Abaganda tetwogeza tooni ya maanyi na kulaga bukyayino. Abaganda tetulumamba. Tetuluma mimwa no. Abakabano. Abaganda tetulina ke tebayita resistance. Abaganda bayina akafanso. The moment omulamu kabayita resistance nga talina akafanso nyusi muganda kati bebasiye musajja ono. Omwami ono yayogedde oluzungu lungi nnyo, mwabirabye bulungi nnyo, naye njagala sooka kulonda mu akantu kamu ndyoke mbazanyire ekiddako ku bintu byayogedde. Yayogedde bw'ati. Bana NUP nti nkyali memba mujjuvu sinaba kuloota yadde okulowooza okuva mu kibiina kye natandika mu bwagazi ne mu kwewaayo ne mu kwefiisa. Singa nali njagala byangu nandibadde ngenda na biriwo, naye okutandika NUP ne bannange kwali obumalirivu na bwagazi bakolagana n'abalala okukyusa Uganda. N'olwekyo tubadde kuyisa bivuna kuti. Alright. Bw'ati byayogedde. Omukulu ono ndowooza yeerabiddemu katono. Manya abantu bano abaaka bano beerabira mangu. Ekibiina kya National Unity Platform ne People Power byagenda okutandika ng'abantu bano bakyali eri mu DP bulooku. Era okubajjukizako mayize n'engalabi yange erina history mungi nnyo. Bw'ogiconnectinga ku laptop oyinza okulaga ebintu n'otya. Tujjukira nti omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu yagezaako okusaba mu FDC card ne bagimumma. N'agezaako okusaba mu DP ne bamumma card. Kati bano be baatandika country-wide mobilization aba DP ne DP block. Kyagulanyi n'abeegattako nga ye atunuulidde ambition ya office ennene. Era baamaliriza bamugamba nti gwe tolina mulamwa, tolina na center number, so we can't move with you. Tuna kyolina tetujja kukiza tolina center. Bo bennyini bano bampuuga ne bamabikke ne bamuga tolina center number. Agamba okay nti yes. Era n'abavaamu n'asigala gye yasigala n'asirika. Ne tutandika People Power nga ne NUP eri mu pipeline nejja. Bwe tumala ofuna NUP bo nga balemeddwa eri ne balyoka bajja. Kati bakumbobonko okwo beerabira nti history waali banyabo ne bassebo mpuuga n'akabinja ke bazibuzi bajja buzinga abantu abalala si batandika ekibiina kyatandikibwa abantu abatono nnyo ab'olubatu abatamanyizibwa na ku byabufuzi nti bamanyiddwa nnyo ekyamaanyi. Bano bansanga bisi basanga kitandise okubalaga nti bajja buzi. Ebyafaayo tebyekweka n'olunaku lwe bajja ku kitebe. Kati baagala tugamba nti basooka ku kitebe. Kubadde kuyisa bivuna ku kikyankya bannakibiina ki National Unity Platform balangirira bammemba abajja babeegasseeko olwaleero. Bano mulimu omubaka w'Amasaka. Kibadde kijjobyo kusagambiza na ssanyu ng'ekibiina kya National Unity Platform kyanjulira eggwanga bammemba abapya abakyegasseeko so ssabatandisi. Tulina ebintu bibiri. Bammemba abapya abakyegasseeko so si abatandisi. There is a difference between a member and a founder member. At this day, we were inviting the new members but not founding members. Mpuga, do you copy that? Twali twaniriza ba member abapya so si ba founder member. Kankaze mu kawulye bulungi nnyo. Kubadde kuyisa bivuna ku kikyankya bannakibiina ki National Unity bammemba abajja babeegasseeko olwaleero. Bano mulimu omubaka w'Amasaka Mathias
Joseph Gonzaga Sewungo wa Kalongo, Veronica Nanyondo omubaka omukyalo wa Bukoma Nsimbi, omubaka omukyalo wa Chotera Robina Sentongo, Medad Seguno wa Busiro East, Moses Kasibanto wa Rubaga North, Mwanga Kivumbi wa Butambala, Alan Sewanyana wa Machinde West, Sempala Kigozo wa Machinde Sabagabo, Betty Nambozi wa Municipality ye Mukono, ne Florence Namayanja Ngono wa Bukoto East. Kati ababaka ba Parliament abateetera ne NUP baweze 17. Abalangiriddwa ne baweebwa ne kadi za NUP kuliko Kenneth Paul Kakande yaliko omugizi w'ekibiina kya DP, Sulaiman Kidandala, Mike Mabike, Dr. Bedi Bwanika, omuyimbi Joseph Mayanja amanyiddwa ennyo nga Jose Chameleon n'abalala. Bano bonna Kyagulanyi abakuutidde okubeera obumu n'abo be basanze mu kibiina era nabo ne beeya mu buweereza bwabwe eri ekibiina kino. Mutuwabule, mutuwe amagezi, mukwatire wamu kubanga kati ffenna tufuuse muntu omu. Eri bannaffe mwenna betubadde nabo mu kisinde kya People Power era betubadde nabo mu kibiina kya National Unity Platform. Njagala okubasaba mwanirize bannaffe abatwegaseeko n'omutima omuggule. Temubatunuulira nga balabe, temubatunuulira nga competition. Temubatunuulira nga abazze okuba displacinga. Mubatunulire nga abooluganda. Kubanga tewali muntu asobola kumalako ng'ali yekka. Yagadde nnyo okubeera nga mpagira Kyagulanyi nga nsigaza kala yange ya green. Naye mawulire yatugalidde ebweru munnange nateekako ne kufulu 6. Twabadde tulina okukkiriza tutundira mu kibanja ng'obunyonyi oba okuddukayo. In fact ffe tetuze na omuyini gusigadde wa mawufe tuze n'enkumbi yennyini. Enkumbi tujja giwangamu omuyini omumyufu. Omanyi omuyini eri gwali gwa green. Tugenda okuyitayo nga mawu agusizeyo. Bagambanga nti obukulembeze buli mu ngalo zaffe fenga ffe era tulowooza nti tulina obukwatanga ffe tusobole okubeera nga tubufuna. Kyagulanyi asabye ne bebavuganya gavumenti okwongera okulowooza ku kwegatta. Njagala okusaba bannaffe bonna bonna abalwanyizi b'eddembe mu bibiina eby'enjawulo baba tukolagane ffenna. We are not each other's enemy. We are comrades in this struggle. Ssemateeka w'ekibiina ki National Unity Platform awo omukulembeze wakyo okulonda abamyuka be 4 Robert Kyagulanyi olwaleero ayanjudde abamyuka 4. Dr. Lina Zedriga abadde omumyuka we mu kisinde ki People Power gwalonze ng'omumyuka we mu Mambuka, Mathias Mpuga mumyuka mu Buganda, omubaka John Baptist Nambishi w'obuvanjuba ne Jole Mugisha ekyomugasho ng'omumyuka w'obugwanjuba. Njagala obasaba mukozese obuvunaanyizibwa n'obuyinza obubaweebwa ssemateeka. Temutirira muntu yenna nange waako. Mutulungamye nga bwe tubalungamya. Ekikyamu mukyogereko, tukwatagane, tukole ekituufu, tuleme kubeera nga ba yes men ababaddewo bulijjo. Bobi Wine era ayanjudde ssaabawandiisi w'ekibiina Davis Lewis Lubongoya ng'amyukibwa Aisha Kabanda. Olunaku luno bajjukirideko ebyali mu Arua mu mwaka gwa 2018 nga lwe lwali olunaku olusembayo okunoonya akalulu k'anaakiikirira munisipaali eno. Muno ddereeva wa Kyagulanyi Yasinika Kawuma mwe yafiira era bwe batyo bonna abatuusiddwako obuzibu batunuuliddwa nga bazira. Era nga National Unity Platform tugenda kusawo enteekateeka yonna erutongoza lubeere lunaku lw'abazira mu kibiina kyaffe kino. Kati ekitunuuliddwa y'engeri ekibiina kino gye kigenda okutambuzibwamu okuva kati. John Cliff Wamala, NTV Akawungezi. Alright, kati mukulu Mathias Mpuga Nsamba ba wa Joyce Bagabe Mmanga je baliko gyotuusaako engalo. Eyita founder w'ekibiina toli weegattako bwegassi ndowooza kitegedde. Ssemateeka omukadde awa president okulonda abamyuka 4 era Kyagulanyi yakulonda okitegedde. Kyagulanyi bw'akulonda ne ssemateeka alina okubanga akukuuma. Kati wano wali okulera okukombeso wange olw'okuba nti mubadde muzannya emizannyo gino ebbanga lyonna ng'ensi tebategeera tesobola kwogera bigambo bino. Kati ffe twajja temwamanya nti egenda kuvayo abantu abatayagala kumanya. Weegaana nti waliko mu meeting
nti era ne meeting ti wali mje bakubulizamu ensimbi mu press conference zonna ze wakakola ne ku TV weewala nnyo ekigambo ky'ensimbi so nga tekibakubuuza n'olandukira ku bintu ebirala ekyo kikyamu weekweka nnyo emmengo ng'ate emmengo Ssaabasajja Kabaka n'Obwakabaka tebukuza babbi ekyo nakyo kikyamu. Ekyokusatu olina embeera y'okulengeza nga gwe weeyita nti gw'osinga okutegeera naye ng'ate baabwe okutegeera kutono nnyo. Okutegeera okutono nnyo kwekulwa. Ekibiina kirina ssemateeka omuwandiike ate weeyita looya naye nga wawozaako omusango gumu ogw'okugjayo Seggirinya ne gundi mu kkomera. Bwe mbanga mwatuula kubanga nkimanyi gye bujjawo katono bw'onoogezaako n'onyigiriza ennyindo nkimanyi bagenda kuleeta minutes ezaali mu meeting eyo singa kiri ne footage alaga nti ku lunaku olwo bali mu meeting bamuleete nkiddamu mpuuga. Bw'onoonyigiriza nnyo ennyindo nkimanyi bagenda kujjo minutes bajja kujjo ne footage alaga nti ku lunaku olwo wali mu meeting ne president n'ebyayogerwa byonna biba ku mmeeza. Ensi ogenda gigamba ki? Kanziramu statement eyo. Mpuuga bw'onoonyigiriza nnyo ennyindo mu kwekazanga omusazi w'ebyayiko kkubo bagenda kujjayo minutes ezaali mu meeting eyo bajjayo ne footage alaga nti mu meeting walimu n'ebyayogerwa byonna bikubbe ku mmeeza. Ogenda kukola ki? Tolina ky'ogenda kukola. Kati awo tugenda genda wumpula. Ekisookera ddala ekintu kyali kitono nnyo. Baakugamba munnange evaayo weetonde, bw'omala okwetonda ofisi wa commission ogiweeyo kigwe n'ogaana. Kumbe gwe oli ku mission baakutuma. Kati looya eyawoza omusango gumu ogw'ekitundu bwe kiba ekibiina kiwandiise w'amateeka ekitiibwa mukyala Anita Amongi Mama Surrogate Nalongo political transfer agent constitution ya Uganda giwe ekitiibwa ne parliament giwe ekitiibwa. Omanyi mmwe abaasoma amateeka mu kadinisa mulowooza abantu bategeera. Bayinzawo okusoma omuzungu okuleeta kyali kiwaani. Omuzungu okuleeta omukusoma kwali kiwaani. Kyali kiwaani. It was kind of flawed. Education is flawed. Kubanga bw'osoma ebyafaayo byonna abasajja bajja bafuga ensi baali tebaasoma nga bakozesa ngalabi. Education is flawed. Kati ba fraudista mwafunamu omukisa ogw'okulaga sikiriza mwezi obubbi. Here we go. Mukyala Anita Amongi. Parliament yeseteeserezo akola amateeka ensi kwetambulira. Yes. Tuli mu nkola ya bibiina byabufuzi. Yes. Gozaaki constitution egamba nti ekibiina ekirina abaka abangi kyekiba kiri mu buyinza. Ekibiina ekiddako kubeera n'abaka abangi mu parliament kyekiba kirina okuvuganya gavumenti oba ogiraga amakuba makyamu n'okuba gatereeze. Era ekibiina ekyo kyekironda abakulembeze baakyo. Lwaki constitution tekugamba nti kale olw'okuba nti eno parliament ejja kulondanga leader of opposition eronde ne ofisi zonna lwaki? No. Kubanga ekibiina ekiba kibadde ekyokubiri constitution ekiwa obuyinza okulonda abakulembeze mu parliament abo kyebeesiga. Era ssemateeka bangi ebawa obuyinza. Lwaki constitution tekuwa buyinza gwa Anita Amongi okulonda obukiiko bwonna bwa parliament nga ne opposition mwebuli? Anita Amongi kubuuza lwaki sigwa obulonda? Kubanga constitution egati political party eba ey'okubiri yeerondera abakulembeze abagenda okubeera ku bukiiko ne leader of opposition. So sigwe. So kyewakoze okuwandika ebbaluwa nga togenda kukkiriza Mpuuga kufuluma mu wafeesi eyo njala kutegeeza nti ekibiina kyekyasindikayo Mpuuga so sigwe so si parliament. So bwe kibanga ekibiina kyagenda nti aveeyo takyasavingira interest zaakyo ekyo kitegeeza nti nuupu ekozesa constitution rights zaayo. Kiringa Edmaster ayina essomero. Omuzadde mwana akuleetera omwana n'omwana n'asoma bubi. Omuzadde n'agamba nti omwana ngenda mujja mu ssomero. Edmaster tolina lukusa lugaana muzadde kujja mwana mu ssomero ngali performinga bubi. Nkiddamu essomero kasira nteekayo omwana wange
esomero nga liperforminga bwa muyisa nina right ye mujjayo kati grade master ganti omwana agenda fuluma mu somero as who Anita Amongi mission yo tugimanyi era twagitegedde kubanga semateeka awa ekibiina ekibadde ekyokubiri okulonda abakulembeze baakyo era akiwa ebbeetu okusikayo omukungu yenna akoze obubi kati Nuupu yakugambye first and foremost nti interest zaayo mu parliament kuwa commissioner yazijjeeyo era n'omuntu gwalitayiniinze wamulitayiniinze mu bukyamu kyonna kyakola obuli bw'enguzi obubbi n'obukumpanyi obugenda ogenda mu parliament ng'ebbaluwa wagifunye kitegeeza Nuupu tebulina mukono ne bakuba kugenda mu kooti kuwaabira parliament bajja giwaabira nawe bakusibiremu ekyo kimanyi bulungi nnyo yo Nuupu ekugamba nti commissioner bwemanyiizaake muloko mwagala kukozesa mpuuga akole transfers bulungi nnyo ng'alina political office kyemwagala okukola Mr. President kinira kitukweza Anita Amongi akozesa mpuuga okukola political transfers ye Anita Amongi ziyakola nga mu FDC ne mpuuga tasobola kukozesa transfer powers ezo nga talina office yadde y'abalema alina okuba nga alina office at least y'abalema ng'eya commissioner alyoka atandika okukozesa powers ezo y'ensonga lwaki yamulemezaawo naye amulemezaawo mu bukyamu y'ensonga lwaki akola ebintu ebyo kati ffe ekibiina kyakugambye interest zaakyo ze zikyayagala mpuuga zaagala zaake era gwe zimanyi mu mateeka forgery corruption theft mismanagement of public funds Nuupu tezimanyiiko kubanga ali mu office yavunaanyizibwa ekyo kikyamu Madamu Sadolini ndowooza kifunye bulungi nnyo ono olw'okuba nti mwamu omusimbi yono n'ekibiina alina okikola ng'alina political office enene mu parliamenti kyemwagala omukozesa akola ebintu ebyo naye tetugenda genda ye katugende ku nsonga endala Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu uliriza bulungi nnyo omukulu bwe yagambye last in a week I think today is Wednesday I think last week najja nebanyumiza ka firimu ke bayita No Retreat No Surrender kamaze n'emyaka miyitirivu kakaddemukko nenzije ne baga nti boso mu meeting gye bali mu makage ekyengera balina option ey'okukola retreat okuva gye badde bagenda badde mabega beetonde bakomeyo balwande mu kibiina nakyogera kansube nti abali ku video munzijukira bulungi nnyo nabagamba nti bagenda kukola retreat kati mu kukola retreat kyekyo ekyavudde mu retreat bajje balwanire munda kajjera mumpulize bulungi nnyo ebigambo Abedi Kapale byayogera Abedi Bwanika biba bya mpuuga munfune bulungi ebigambo Abedi Bwanika byayogera ku TV ku radio ne ku social media si bibi bya mpuuga ebigambo mpuuga byayogera ku TV ne ku press conference ne ku radio si bibi bya Anita Amongi muntegedde bulungi nnyo ebigambo Abedi Bwanika byayogera ku TV ku radio ku social media n'empapula z'amawulire si bibi bya mpuuga ebigambo mpuuga byayogera ku TV ku radio ku press conference si bibi bya Anita Amongi so bw'olaba Abedi Bwanika ku TV si abayogera oyo mpuuga bw'olaba mpuuga ku TV ne ku radio ne ku social media oyo si mpuuga oyo abeera Anita Amongi ng'agattiddwako Seemwayi agatiddwako ne Museveni ndoza mufunye bulungi kamba n'okunywa ku mazzi amaina okunywa ku mazzi ku lwendo lw'amazzi ebigambo ebyayogeddwa mpuuga ku press conference byawandiikiddwa Directorate of Legal Affairs ku NRM Party Headquarters Plot 10 Chadondo Road brought to Seemwayi for approval and then taken to Speaker Anita Amongi to sign so that Mpuuga used them during the press conference
Ebigambo Mpuuga byeyogedde byawandiikiddwa avunaanyizibwa ku nsonga z'amateeka ku kitebe kya National Labourers Movement ekikulu ekisangibwa ku ploti 10 kya Dondo Road ne bireetebwa ku Ssemwayi okubikkiriza ne bane bitwalibwa ewanita amongi n'abisayininga n'abiwa Mpuuga n'abyogera. Munfunye bulungi nnyo. Muntegedde bulungi nnyo. So ebigambo manjala nnyo mbabuli ebintu bino mubitegere bulungi nnyo. Kambadde mmondi ogusembayo. Ebigambo byonna biriwanika byogera ku TV, ku radio, ku social media ne mu meeting zonna. Bigambo bya Mpuuga emandu eyogerera ku Abayi bagiyita Mpuuga. Kati ebigambo byonna Mpuuga byayogera ku TV, ku radio, ku social media ne mu conferences zonna byanita amongi, bya Ssemwayi, bya Museveni, si biyengo omuntu ndoza munfunye bulungi nnyo. Tutegereganye bulungi nnyo. So that's not a surprise. Kati ono okukuba endeka mwoyo ajjalwande mu kibiina kiki bapulaninga. President Tuula afuna akatebe Mama Solomon akuwa ebinyeebwa akweleko n'ekikopo kya chai nduseetule. Ebbanga lyonna emyaka kati kigenze kule 3.5 nzize njogera ku basajja bano na biki bibakola. Kati nga sinasumulula twelyo kansooke ntegeeze ba comrade bwenna n'ekibiina kya National Platform. Mwenna banyabo ne bassebo njera bategeeza. Yo seriye musajja asinga okuzanyimizanya emikyafu ku by'obufuzi. Essaawa zino tubadde n'obuli bw'enguzi mu parliament nga bakodde ejjembe. Tubadde ne baganda baffe abali makomera nga tubadimandinga. Mukimanyi bulungi nnyo. Tubadde n'obubbi bw'essente. Tubadde ne kidnaps zibadde zigenda mu maaso mu ggwanga. Tubadde n'ebintu bingi nnyo ebadde bitambula mu ggwanga. Nga ne parliament tugikutte entegetege mu bubbi. Ekyokutta jjajjaffe Luwomwa n'abantu abalala bafudde byonna nga bikutte social media. Kati Museveni ebiseera ebisinga akubisa ejjinja limu n'akuba ebinyonyi bibiri. Kati bano ba Mpuuga right now agenda abakozesanga diversion naye nga ate afunamu atya. Tuli mu kulwana n'Empuuga naye ayogera kasasiro yenna atudiverting okuva ku nsonga za corruption tukofokasinge ku yene ka group ke ngabadde bajja bakikola mu DP mu G7 mu FDC mu G6 chifu byonna kasasiro. Kati ffe tujje focus ku nsonga za corruption, ku nsonga za kidnap, ku nsonga za kumaninga bannaffe tufokasinge ku Mpuuga ne ka group ke. Ngeno ye Museveni yayisizadde ekitabo kye kya NRM bagenda baligestalinga buli mbuzi nkokombaata sekkokombaata kabuzi across the country. Fete tunna ligestalinga yo n'omu. Ompulya bulungi nnyo. NRM eri mu kukola political rallies across the country tetunnakola wadde y'abalema. Tufokasinze kuono ne ka group ke ekye tuyita diversion super kubanga bo already babaza okusetinga golo zaabwe na buli kimu. Kati ffe bano batusindikidde kubanga eva bo political career yaabwe ebadde mu ntalo na kulwanagana na kuyuza bibiina byabufuzi. So, bwe tuba tumanyi nti bano mission yaabwe eva yakulwana kuyuza bibiina byabufuzi, what is the solution to stop these goons? Nkiddamu. History tumufunye yenna, yes. Museveni tumutegedde yabakozesa, yes. Museveni is registering new voters in NRM Yellow Book across the country. What have we done right now? Nothing. Museveni is moving around the country. Campaigning. Tetuna chetwakoze. Kati ffe batutadde mba Mpuuga ne babedi wanika.
tufokasinze kwabo eno basajja batambula bagaba sente bakola buli kibako ekyo ye Museveni watu mwabateekemu confusion diversion yenge eri atambula nga mumuli mu ntalo kino ye awo abatwagala kati kinjagadde nsooke mbategeeza olwaleero musooke muguka amaaso kyovola mbage nti ignore forget and delete tubalabe nga mystical president ne secretariat ne banda byabufuza bali mundu bayinesa temuddamu kwogera ku bantu bano balekere ba foot soldier nafe ba blogger bali ku social media we shall handle them kati mwabatambuza political activities n'okujjako mu 7 by all means please musigale mu focusinge ku nsonga ezijjako mu 7 mpuga akimanyi bulungi nnyo kyakola kuba gwe muzanyo gwe baluddemu bagumanyi basule mu ejjinja balekaana okumala wiiki namba balioko ng'eri Museveni bw'atambuza ensonga ze okitegedde bulungi nnyo bano babakozesanga diversion tetukyayogera ku kidnaps tetukyayogera ku corruption tetukyayogera ku butujju tetukyayogera ku demandinga bannaffe abali makomera batutadde mu kintu kimu ky'abaana abantu ng'ate kiri well set okitegedde bulungi nnyo ndoza munfunye bulungi nnyo kubanga NRM bwe mu campaigninga bagaba ssente bagaba emmotoka Museveni atambula na wali nene batambula kati ffe tetulina kye twakoze awo tuvudde osagala Barisa abajjukira obulungi omukulu Abedi Wanika ne munne Mathias Mpuuga Nsamba oza lwaki batandikira Masaka kubanga baamanya bagenda otandikira ekintu kino kati kansumula oluwombo mukusookera ddala abasajja bano baali bamanyi bagezi nnyo era nga tebamanyi nti politics abantu bamumanyi kyova olaba nti batandika ebintu bino nze ne mbayingirirawo lumu January abataategeera ne balyoka bavuma Lumbuye ekisajja kikyonoonye struggle kivuma abakungu kivuma abahonedwe nga okay no problem no worries munvume mujja kitegeera kulasti nze namanya before mission bana abasajja twabakubanga n'ebikonde kuba mbadde mbamanyi mission baali bakintu bakitandika dda naye nga nze obusitako nze abadde omuziziko all along nze mbadde omuziziko omuntu wagu nze mbadde stamboling block ekibiina bandi badde bakiyowadde nze mbadde stamboling block ng'omusajja akola structures mu diaspora nga yambibwako Charles Peter Mayiga naspendinga sente ne yeeyambisa DP block ne DP okola structures mu Numpu nga yambibwako we bajja nabo ekyasinga omumala enviiri ku mutwe n'agamba ono Lumbuye atulemeddeko kikyayagala yabaaki basanga sira kyenjagala nga njagala nsi yange that's the difference between me and the other bloggers abasinga bali money minded nze si njagala ensi y'okusinga ekintu ekirala batuuse ku crucial time nga baagala kuyita mu party structures yensonga lwaki Abedi Wanika bwe yali e Masaka mu meeting yagamba ffe Secretary General ne Kyagulanyi batuwe party structures ffe tulonda abakulembeze be twagala eyo yali direct message nga mu kukola basangayo kibulooka Bwanika yali asaba party structures kubanga gye bagenda okufuna party structures basangayo ekibulooka nga tekibakkiriza kufuna access ku party structures yensonga lwaki babuuza party structures tebaziraba basanga basooka ne basensera kati ng'engeri yokka ey'okuyuzaamu nopu
eyokubiri yali yakuyita mu party structures abajjukira nga tutandika president yalonda ba coordinators across the country ne mu diaspora bonna ba coordinator babagula kati bwe bagula ba coordinator president asigala mu bbanga kati omanyi wandikola ekintu okulumya omuntu n'onzikiramu oyambe ekkiriza bwe bagula ba coordinators ne president kye yakola oba aliko mpooza abambogo n'agamba okulya ekyennyanja kandye mukene ate basinga obwetoma nti mukene yasingamu ebirongo ebingi kati kandye mukene kanerekereza ekyennyanja omusajja alidde mukene ebbanga lyonna nga bano banoonya party structures okuva ku kyalo ku Buluka ku Gombola ku district ne ku national level nga banoonya structures tebaziraba kati ye kumbe ye president kijja imputa ye omanyo naye nedda kandye mukene kandye mukene kati naga tukoze tutya kati bano ne bajja okuloba ne batandika okunoonya national delegates nga baali basuubira nti ejja kubeerako abantu baabe bonna bagenda tutuuka ku national delegates ogyetegereza nga balinga abalaba ka TV aka black and white bagayi enjaga etukubye bukubi oba biya yatukubye kati nga ne national delegates yini national delegates members tebategeera bulungi nnyo kati ye awo biboneka ndaba basiraba kati ekyo nakyo nekibalema kati kyovola babeduleka ngati ba national delegates nze badde simanyi nasanga okusomendo bia nili nesanga ko Mickey Wine nga tasobola kitinde kasi tasobola kitegeera ati ne basoberwa kati Abedi ajemasa ku kusaba asaba party structures nga baagala kuyita mu party structures zonna penetrating bazigulirire bo bajjenga bafuutikamu abantu baabwe nga bafuutikamu abantu okutuuka ku national level kati bwe batuuka ku national level bwe bagenda mu national delegates okulonda okukyusa obukulembeze wallahi Kyagulanyi tasobola kuvaayo baali bagenda mukuba akalusupa awe nebigera biwanike kati bagenda okutandika okunoonya party structures nga tebazirabako okutuuka ku delegates party members nga wali oloseeko ng'empologoma ekugoba naye nga weezinza olaba togenda naye nga empologoma egenda okutuukako n'ozuuka ne weesumula ebigere noga ebadde ndi nga obadde kannabano ebadde bwe bali kati essaawa zino Mr. President nsaba okukuloopera Mathaasi Mpuuga Nsamba n'akabinja ke konna bali mu kutambula kyalo ku kyalo parish ku parish sub-county ku sub-county county ku county bagenda bafuna emikono emikono gye bafuna bagenda gikozesa okulaba nti 1 bakuwabiranga omuntu 2 bawaabira ekibiina 3 ekisembayo bayite forcefully national delegation bonooganda mugenda kumalira mu kooti oba munaaganda mugenda kumalira mu kooti kati eyo time gye bagenda okutwala okukola vulugu yenna eri mukama we Museveni ng'avuga emmotoka agivuga etali ku mipiira teriko n'amatala ye ng'avuga kati nga mumudda mbino ate simabiki bagenda tandika okuteekawo ekintu kye bayita okutandika okusabotaginga okuva wansi already ebintu bino byatandise dda
mu district e Masaka byatandise dda batambula basala omugambo Luweero batandise dda batambula basala omugambo Mityana batandise basala omugambo Nakaseke basala omugambo omuyitirivu oguunya n'okuunya naye abasajja bano omanyi obusiru bw'okuyonsa ssengaawo mu nzikiza ng'omuyita nnyoko nkiddamu obusiru bw'okuyonsa ssengaawo mu nzikiza ng'omuyita nnyoko ebigambo byonna byeboogera tebikwatagana biringa mpale za mukama we Museveni zitya bw'ogamba nti Kyagulanyi atambula nnyo emirimu gy'eppati tagikola atambula nnyo mu mwezi gumu alinnye ennyonyi 1,000 oba mu mwaka alinnye ennyonyi 1,000 kati such argument ku myaka emikulu egy'abasajja abo kikyololeza muntu oyo naye nga ku myaka gy'alina abaana baalina najja n'agamba no ekibiina ky'abasiyazi naye njagala osooka ombuulira empuuga wagamba tojja kubeera mu kibiina ky'abavola Ssaabasajja Kabaka. It was a password twagibuulira ensi n'egitegeera nga banyonyodde ekitiibwa eyo password tojja kubeera mu kibiina kivuma Ssaabasajja Kabaka twagitegeeza bali bagitegeera eyo neefa akomuli kafu tojja kubeera mu kibiina ky'abayaaye ako nako ensi neekategeera nako ne tukakuba tukateeka wali togenda kubeera mu kibiina kya famire ffenna ne twetuuma Kyagulanyi sentamu ako nako ne kafiira mu kkubo ne kafiira wali tojja kubeera mu kibiina ekirimu bu groups oba small gods ekyo nanto ekikuba ntukisuula wali wayise ennaku mpawekaaga nojja nga wenaanise mu busuuti bw'abafere ne bugalubindi bw'ababbi b'ebibanja n'amataka n'abakyusa empapula mu kooti n'oluzungu ng'olwogera oluma amannyo olinga agaya begigi kolowooza otegeera nnyo sigenda kuva mu kibiina kye natandika azihuwa kitandika ddi ate ekibiina kivoola Kabaka ekibiina ky'abayaaye ekibiina kya famire ekibiina ky'aba small groups ekibiina ky'abasiyazi mbuuza mpuuga watandika ddi okusiyaga Abedi Bwanika gwe ne bw'oyogera seewuunya ekibiina ky'abasiyazi okyagaza kigwa atali musiyazi imagine pastor and if I may ask ani yalala kukaanako wadde akendali oba ku mukazi wo wadde ow'ettulu Abedi Bwanika nze mbuuza gwe atali musiyazi ekibiina ky'abasiyazi okyagaza kya Abedi Bwanika emmiya pastor naawe empuuga atali musiyazi ng'ate mu kuwujja ebiwojjolo gwasinga ekibiina eky'abasiyazi okyagaza ki ne Bibuli ekugamba ebya Kayisaali mbyewo nga Kayisaali n'ebya Katonda biwenga Katonda okusinziira bwe mwavoola ne mwolona ekibiina kyaffe nga mukitumya amannya agawerako kino yali automatiki transfer ebajja mu kibiina ne mugenda mu kibiina ekirala lwaki ekibiina ekyenjogeddeko ebyo mwayogeraku lwaki mukyakirimu nojja munnange nga wenna omegeredde oyambadde bugalubindi olinga kano akatabo ke twasomanga kannayo English course kebayitanga kuba kwaliko akakireva kati abasoma nayo English course kakuba kabakatanga kireva kati bakayi si chuli olwaka mujambadde bugalubindi nze sigenda kuva mu kibiina kye twatandika ne bannange mpozi ddi awo tuvuddewo n'ogamba tugenda kitereza DP nkoba za mbogo yabalimu okutereza mwaleka mugisudde ne mujja mu DP nga bwenzanye video ne balimu okutereza mwaleka mugisudde ne mujja mu okutuwaka yabalimu okutereza mwaleka musudde ne mujja mu G7 yabalimu okutereza mwaleka mugisudde ne muleka G4 yabalimu okutereza mwaleka mugisudde ne muleka Suubi mwaleka mwe balimu okutereza mugisuula kati nojja n'okola G20 mu nuupu n'enjikuba n'enjiwa Windows kati
oyagala kutereza nope nga obadde zootereza biri byonna byozoosuula mukulu nze mbuuza mukulu owunya tolina kyosobola gamba ggwanga weewumuzeeko ogende mu makaago sente ozifunye obeere n'abaana bo ne bakazi bo nga bw'oyagala teri agenda kuyingira mu bed affairs zo oba mu relationship affairs zo nobody but politics togenda kutuzanyirako. This is our country. Tolina kyogenda kutereza mu nupu nga bwatereza ki era nga bwatereza ddi tolina singo badde wakutereza just a mere request to resign or to apologize to the public and resign from your office na yakulemye okola ogenda kutereza ddi boboga nti ogenda kutereza nga a mere request which was asked by the president to apologize to the party and to the public and resign from your office yakulemu kati ogenda kutereza kinga n'amateeka amawandiike togakkiririzaamu mukulu ogenda kutereza ki ekintu ky'osinga okumanya mu nsi nakibabulira dda nsi kujjamu kabikka mulalu kujjamu akabikka omulalu na kutereza mulalu ekyo kyolinamu masters bye kintu ky'osobola mu nsi golinginya wabiwojjolo tolina politically we failure oluzungu lwemwogera nga muluma amanyo ne mayiga kyaliwo lwabafere muli bafere super byoyogera ng'oli mu DP nedda for reference kambaddizeeyo kano kokka mbazanyirira akali current mujja tegeera kyembagamba kano kokka kaluwa yenga kaluddeyo kano kokka mbazanyirira akali current For God and my country, FOGC, a political pressure group, says it is not relenting. They are vowing to continue their activism even after police devised means of restricting their movements through preventative arrests. Is in itself an achievement because then it justifies the reasoning that we are not yet an independent country. Ako kekakadde kali kambaddize nakano mufiri suit ngaddamu yinyi mufiri suit bana NUP kano ka Uganda ye ka Uganda age is the same person ulina bana NUP nti nkyali member mujjuvu sinaba kulota yadde okulowooza muntu yomu wali ali mu luzungu wanali muntu yomu kuluma mannyo kwogera luzungu lwa wafirisuuti ekyo kyokka fulumu kyo oza mukitegedde bulungi nnyo kati olw'okuba omwami oyo yagambye nti ekibiina agenda kibeeramu kubanga bagenda kulwanira munda mu kulwanira munda zeziri structures zebatandise okugenda buli district nga basala ku president omugambo nga basasula ssente kati bagenda tuzza mu ntalo ng'eri mukama bw'agenda bw'atambula nga ffe tuli mu ntalo ekyo nakyo mukinogera eddagala nga bukyali ono omusajja yeetaaga restriction order nga ne ku kibiina talinnyawo ffe mutulegere bafuutu soja mu bakulembeze temuddamu kumentioninga muntu ono olya bulungi nnyo ekyo nayo tukitegedde bulungi nnyo kuba ombuuza yayogedde ngaani takyali commissioner kyekisooka ekyokubiri owa party vice president yabadde alina okwogera ng'ali ku kitebe teyabadde ku kitebe kati yabadde ayogera ngaani eyo nayo question mark eri awo kati nze byange mbibagambye ngyalatudde wano bulungi nnyo kyembagadde ekyokuba nti batambula okwetoola eggwanga lyonna okwetoola mu Buganda nga bali mu kukola ki bali mu
okutandika okuyita mu structures entontono eziriwo batandise okuteekamu ezaabwe nga bagenda basala omugambo ku buli district n'ekyalo. Ebintu bino babikola batya? Kati kankunnyonnyole. Mu byobufuzi ebyaffe abavuganya gavumenti, kino nkyogera nina experience okuva mu Democratic Party. 1, tulina be tuyita ba mobilizers ku buli kyalo. Tulina obukiiko obwa LC1, obwa LC2, obwa LC3. Kati buli level etuuza meeting yaayo. Ne meeting eyo ejjamu omukulu abavudde either ku parish oba ku gombola oba ku district. Najja n'aba briefings ezivudde mu bakulu. Kati bano kye bakola, kati batambuza propaganda okuva ku kyalo mpaka waggulu. Kati meeting bazituuza, sente bazina at their disposal, at their own disposal. Bayina sente, they are facilitating. Sente bazifacilitatinga. Kyovola yagenti fe tusiva mu kibiina nja kirongoosa, tagenda kulongoosa, bagenda bwe kiba kitagagenda mu kooti bagenda kikola. Mr. President, don't be surprised nga bakututte mu kooti n'ekibiina kya NAKACWA bakitutte mu kooti nga bakivunaana emisango, the same group. But ku lwa Katonda n'ensi yange nga ssemateeka ngamba nti omuntu yenna ajja mu public office abeera mukozi wange. So buli politician yenna asiikinga appointment ng'omuntu yamulonda, you a servant. Munansi ayina right okujja mu office by all means, era munansi ayina right okukolako ng'obuyinza bulagira singa oba weewunza. Baboyi mwenna gye muli ku byalo w'osangira Mathias Mpuuga Nsamba, simanya Abedi Bwanika, kwata omuggo mugobe ng'agoba omubbi w'akagaali. Bano bakozi baffe, tetwagala mukozi tumanyiira. Nkiddamu mwenna bannayuganda, munnabyabufuzi yenna aba anoonya mulimu, ng'era omulimu gw'ogumuwanga omulonze, ne ssente z'akozesa ziba zo zamuwa musolo, ne ofiisi gy'atudde mu paaliyamenti eyo. Kati omukozi gwe waleeta mu maka ago okukolerako emirimu watandikira okumanya ng'ennyumba gwe wagyezimbira, oyina right y'emukuba emigono mufulumya. Ngenda basaba oba kuziika oba lumbe oba omusanze wonna nga yembagazza ng'akabaka kasibe ku ggaali katambula kamegeredde, kwata omuggo ku bambuzi, teri mukozi agenda tumanyiira. Mu baboyi mwali mwatujja dda mu byobufuzi nga twabinyiigiramu, era ye sisitimu gye mukola okunyiiza n'abantu bajja mu byobufuzi. Bantu bagati politics yatutta mankwe zijjudde. Eno tactic mbale mugikozesa ebbanga ddene. Nabagamba nze nali nava mu byobufuzi nga nabyesonyira ddala emyaka egiwera olwo abasajja bano ebintu bibakola olwatu tugenda kukkiriza kumanyiira nsi, w'osanga ebisajja bino mu bikube. Nkiddamu bano bakozi baffe, teri mukozi kumanyiira ng'alya ku nsimbi za muwa musolo. Bw'abali mu famire ne mukazi we nga bali waka don't, but in a public place nga boogera ebintu by'ekisiru. Kuba mission yali akuggyako Museveni na gavumenti ye, abasajja Abanyarwanda bakozesa ssente z'omuwa musolo kubanga bagwira, okusasula embuzi zinnakabege, okweremeza mu buyinza kuba bakimanyi nti bali mu kifo kikyamu. Mu kuba embuzi ezo nkugambye bano bakozi ssemateeka nti omukozi munnabyabufuzi yenna alondebwa bantu n'ensimbi zakosa nga ali office za munansi yazisasulira. Kati teba mukozi yenna addamu okusinikirako bino. Balina right ku famire zaabwe, so si ku bannansi. Temuddamu tumanyiira mwe basajja mmwe, temujja kuddamu tutambya byabufuzi nansi yaffe nga mukolera abasajja Abanyarwanda. Nkiddamu mwana batalina constitution, munnabyabufuzi yenna asiikinga office ng'omulonda bulonzi, oyo mukozi is a servant kuba embuzi. Okujjako ng'ali mukage n'omwana ne mukazi we ne don't, naye ng'ali mu public asinika ekinnya kibalinga nga panado zino eza 1000 milligrams oba grams, n'asinika ebinnyo nga bigira bitakwatagana kuba. Ng'omuntu wajja mu kampuni nga tayagala kukola naye ng'ayagala omusala akyankanya abakozi abalala bamufulumizaawo. Temugenda tutemye byobufuzi nga mwali mbwabi tutamye bwa boyi.
temugenda tutamya babufuzi ngemwali mwabi tutamya nchiddamu na Uganda yenna oyina constitutional right eri omukozi yenna munda byabufuzi kubanga mubalonda bulonzi singa tomulo tasobola kubeera mu office eyo zino embuzi tuzitwala ku maky'okulya nga zigenda zeeyiginya olw'eggulu zikomawo zikkuse nga ziri mu kukuza bwenkulumu kati bali mu kuzza bwenkulumu batumanyiira musango omukube tujja gifundamu temujja tulemesa nsi yaffe mwembwa mmwe kati mumpulirize mwenna ba foot soldiers ba leaders mu national platform mugenda tandika okulaba okulemesebwa okutegeka emikolo nga polisi egikyankalanya oba egigoba ne bakuba ne tear gas ebintu bino byonna bigenda kukolebwa naddala bino message njagala egenda abantu bamu Wakiso mwenna chairman wa Wakiso mukulu wanga bwanika nga yagira ku kadi national platform ono yomu ku basajja ba Mpuuga abali mu kutambuza structures zaabwe okumegga Kyagulanyi ono yakolaganye ne polisi ku biragiro bya Mpuuga okutandika okukuba tear gas n'obutakkiriza lukungana nali ya bufuzi nebera consultation nebera tournament ya mupiira nebera meeting bagenda bakuba tear gas nga ono mwami Matiya Lwanga Bwanika yali mu kintu kino n'Empuuga mu okwetula Wakiso yonna era orders yazirina ka staff natu wanwagenda kulera mukono gwa Nuupu oba mupiira oba kwa byalumbu bagenda tandika bakuba tear gas mugenda kirabako ne mukulu Matiya Lwanga Bwanika nalira kwezonywa ganda kuleka kubanga ensete kumanyie Wakito sirikako sagala kwogera bintu binna kwogerako muganda wange Lwanga Bwanika oyina ebintu bikyamu waki mutu bita abantu ababiri ebintu bino byonna byogera Lwanga ogenda kuswala bwenna yogera bikolo bino ogenda kuswala tesagala oswale omuntu mukulu akulinga okusembayo wesonyiwa okukyankalanya ekyukakyuka lya ssente zo nkuwoninga omulundi ogusembayo Matiya Lwanga Bwanika ebintu bye nayogera wano nga mbirese nga ne evidence weeri ojja kuswala oyina engoye enjeru nga nkyafu nyensi tekimanyi mukazi we yekka yakimanyi yadduka ali mu Amerika ne Kereziya ekimanyi tisinga najja n'ebyogera Matiya Lwanga Bwanika ensi ejja kutya uno gwe mulungi ogusembayo kuwoninga Matiya Lwanga Bwanika engoye zo ziddugala enjeru fere tushina kyakuvuza sigenda kuwasawo sigenda kwesimbawo sina kyenjagala mu ofisi Wakiso naye nkuwoninga omulundi ogusembayo koddamu okola ekintu kyonna nenkyuira nga kiri Matiya Lwanga Bwanika ngenda kujja information ekikube ku meeza n'abalina endaaje mbadde genda basinafunayo mugireete anze bampita pate spoiler nze nja byono nanja kuyira olweje lwa information ogweri ozikire mu office ngese badde tekimanyi nze bampita pate spoiler nadibanga sibeera wali bintu biteese nedda njala bintu bikyankalanye azilonga zinawe yagala kucyankalanya nze ndi pate spoiler nadibanga tabera mazzi tabera mazzi gateese yekwata wantu wali bichafu ekyankalanya amazzi ndikanga gacyankalanya nkuwoniinzo mulondo ogusembyeyo mukatoliki bera mu ofisi yo ya ssente zo va mu nkwezenge twagala change esimu yange public egimanyi n'abatyo okwogera ebintu bino gye bali bangi naye nze sitya kubanga basina tteeka lyemmenye
kuwoninga omulundi ogusembayo Matiya Lwanga chairman wa C5 wakiso vamu bintu by'okukyankana n'okulemesa enkyukakyuka. Nze ndi naddibanga geno nyiza akanywe lwaita naddibanga sibira wali mazzi gateese kuba mbasijja kukwata byennyanja byange. Njagala wali bikyankana nyo bibyononefu bye njagala. Okuwoniza omuliro ogusembyeyo. So buli comrade yenna asikinga office oba agenda okukola ekintu kyonna nga kyakukyusa Museveni weegendereze nnyo abasajja bano. Kubanga ennamba esinga obungi y'abaana bali mu makomera. Gurupu ya Mpuuga yawangayo abaana bano. Nchiddamu abaana bonna bali mu makomera. Mpuuga ne gurupu ye bawangayo abaana bano batya. Museveni tumala omukuba akalulu. Anoonya we forward okukulinga ekintu kino. Njagala ombulire at one time Mpuuga lwe yagamba nti we are demanding our victory. N'akagrupu ke konna tewali. Ffe twapushinga kale tubaleke bagende balayire. Nga tulina essuubi nti bagenda kukozesa state funds okufandinga enemy ejjako Museveni. Nga Museveni bwe yakosa baofisa bwe yalina mu gavumenti. Tekuli wadde yagula muno gwa bogoya agusule mu kolansi kukuba wa police. Oba adde okusima ekinnya mu luguudo lwonna okwetoola eggwanga tebakikolanga. Wabula abaana tebaali tebamanyi. Baakolanga meeting ez'okwekalakaasa eziriddeddire. N'ez'okutandika okukola surgical operation kye nali mmaze osomesa eggwanga weebuuze lwaki bwe nayogera ekigambo surgical operation waba ba comrade ku social media baakikuba. Naleeta ekigambo surgical operation. Ba comrade abayita ba comrade nti basinga mu struggle baakuba ekintu ekyo. Abaana baali bakoze strategy nga kye baagala approval from leaders. Baategeezangako Bassegona, ne bategeezako Mwanga Kivumbi, ne bategeezako Bampuuga. Buli gwe baategeezanga. Obwana buli wano bugambye bulina pulani ABCD era bugenda kukola ekintu kino bwe kino D. Tebutubudde ennaku za mwezi na nnaku naye kubaddeko gunne. Oba olyawo abaana bonna nga bebalya. Goloza lwaki baalondanga baapiikinga nga mutwe gwe jangu. N'abatwala piikinga gwe jangu. Bebaana era abaganye okusayininga ebipapula bya amnesty mu kkomera. Ndowooza kati mukitegedde. At this juncture, twandibadde tukola formation plans how to outseat Museveni before elections. Nga tetuli muono political wars zisimanyi vwangos bichi. Bino tebijjako Museveni. Njagala ombuli Mpuuga diri yalage we are going to outseat Museveni. B. Njagala ombulire Mpuuga ebbanga yonna lyamaze from UID baali bamusibiyeko mu kkomera Segona Lubega kiri ekya Namboze babakwata batwala eri nkyali muzigizaga the likes of Mwanga Kivumbi.
ESAWA zino focus fenna abagala enkyukakyuka yandibadde to how sit Museveni before elections. Batutadde mbino, Simanya will not get out of Nupu. Simanya, I'm going to open a case against Chagulanyi, against Nupu, bichi. That's no. Kizibu cha Uganda si Chagulanyi si Nupu. Kizibu cha Uganda Museveni, Mpuga, and your group. Nupu is not the problem of Uganda, and the Bobby Wine is not the problem of Uganda. The problem is Museveni. Kiringa abstain from sex to avoid HIV and related STDs. So the problem of Uganda is Museveni. That's the only thing. Drafting or tula one so sikuja. Ate pate structures. Ate atambule minu dichumu si sugwe minu ni bakajo ingira Kampala. Mpuga na mimi nimekaje mwingira Kampala. Mwenna mutambula parliament wasede mugenda mufulube mugenda muri asende. Nimugenda mu conference musoma yoki. Buchangambira mubadde mutambula ugenda nga muwera ku padie mu parliament nga mugende passport za bati muri mu visa za season nazo. Eri ya Kyagulanyi mufokasinzeko. Gera ku bidaka simu njala air ticket. Wanfunira visa ningira mu sibwete. Oba Kyagulanyi tandise kugenda mu yatandise kugenda bwe ugire myaka ena gino. Kyagulanyi agenze Bulaya nga ya katandika okuyimba. Ne passport zagwako da nafuna n'endala nga atambula. Nensezi mutakyasaba visa. Kubanga bamumanyi bwagenda tagenda kuwulirayo. Bamumanyi tasobola kuwula. Is a common figure kati is a politician. Bamumanyi. Nine muleta petty issues, poor issues zitasobola. Uganda zabo. By the way, the suffering of all Ugandans as we speak right now. It's because Museveni, he can manipulate politicians. And we should not blame Museveni 100%. We should blame all these impugas in their group. Kubanga bebalina okugobaganya omusajja, but they have been dealing with him. Okuleka bana Uganda suffering to this level. So 50% we blame Museveni, 50% we blame Mpuga, Chimanyi ono Mwanga Kivumbi, the likes of Abedi Bwanika. Bano balina emisayijja bana Uganda n'okwavu wazabana n'okubata n'okutwala eggwanga muzanye ebitundu 5 ku 10 okuyako Museveni okusiba. Museveni akimanyi si munna Uganda. Kyava akozesa billions of money to bribe you okusirika. Alright. Katudeke no box. Wansi. Ono musajja yawali bate Museveni yawali bate yakimanya nti bw'obeera n'ensi erimu amateeka yeke nyini ngomu tajja kubeera safe era tajja fuga gwanga myaka gino yalina okusooka okusula amateeka nakkiriza ensi ebire gavandi mu bufere obuyaayi n'obubbi kati n'afuna opportunity nti mu Uganda mbadde mbo opportunist abaagala okugaggawala nga source of income eri abo teri trust muno mwe muli abasuubuzi omuli bannabyabufuzi omuli bannaddiini n'omuli n'abantu abalala balyangu mbuuza source of income tasobola gyogera. That's why nti omuntu ajja ku ttaka lyo n'alitwala kubanga wagira NRM kubanga amateeka yasooka n'agajjawo
na tubona buli mubbi buli mufere alimu NRM protecting NRM including ba pastors ne bakulu b'amadini sijja bawulamu gwatali mubbi era nga toli mufere katogisagala onyiige nkiddamu boboli munaddini nga toli mubbi nga toli mufere sagala onyiige nga njogedde ku bannaddini abafere bannanfuusi n'abali b'enku abali b'enguzi sagala onyiige njogerako oba otamanyi nti bali enguzi era abafere bakulira Museveni benjogerako njala munkwate bulungi nnyo mu nsi ezaakulaakulana ekintu kye bayita public fund sente z'abantu ziwa respect. That's why naddini abadde mu Uganda omusajja gwe bayitanga Pastor Yiga omugenzi yali open bagante dini business yabaga dini business ekintu bwe kiba kikuliisa kikunywesa kikwambaza kikuzimbidde ennyumba ovuga n'emmotoka that is the business about business baamunyiigira wulira njagala n'okwogera ku kigambo waliwo mu mabadde bankotinga ku social media onane ku TV nti nagambye church is a business. If you should if you love me, love me. If you don't love me, leave me alone. Nchidam nchikakasa nti church is a business. Masoboza amasumba bano tebakulyemu amaaso ng'ogamba mbu basumba banange okundyamu amaaso neba negaza batya nja kukigumiza church is a business. Muve mu bintu by'okweyisa nze yiga serungi oba njagala batonjagala ndeka sekwekirya church is a business. Naye tekitegeeza nti si ya Katonda bwakutuma okukola omulimu okiwulidde ogwo gubamu abakutumye okukola omulimu ogwo eba bizinensi yo kubanga kati pulezidenti wakobwa minisita aba ategeeza nti kulya okiregedde abakutumye kulya. omusajja oyo ye musajja muna yaleegera ekigambo ng'akyogera mu kitegeere mu kifune. Tuyina omusajja omunyarwanda atufuukidde ejjute mu bbwa. Ejjute mu bbwa olimanyi ng'oyina ebbwa oyo ofunye accident oyina ebbwa ne mujjamu ejjute kati niyo nzimaano omunyarwanda waakabana atufuukidde nabagamba ayagala kudduka last week nabaga ayagala kudduka kubanza enfuna information okuva ku live sources yabasabye ssente mwaganyuzire tagenda ettaka agenda ditunda tunda ettaka lya muhoozi tagenda ditunda mpozi ng'ayagala dizza yabagenda yalitunze wulira bwe zibanga sente za Pentagon zisobola okubula zeni mbanyira kutunda ttaka lino olinoza ettaka loza lya sente nga mmeka olina mukamengaleesa amaanyi obaako obitegedde wonna Mukama Katonda wooli wakola kyamagezi nnyo okwekweka. Wonna Mukama Katonda wooli wakola kyamagezi nnyo okwekweka. Kankabaddiremu bwe zibanga sente za Pentagon zisobola okubula zeni mbanyira kutunda ttaka lino olinoza ettaka loza lya sente nga mmeka olina mukamengaleesa amaanyi obaako obitegedde ono yakugamba atya njagala n'okwogera ku kigambo waliwo mu mabadde bankotinga ku social media onane ku TV nti nagambye church is a business. If you love me, love me. If you don't love me, leave me alone. Nchiddamu nchikakasa nti church is a business. Musoboza amasumba bano tebakulyemu amaaso ng'ogamba mbu basumba banange okundyamu amaaso neba neekaza batya nja kukigumiza church is a business. Muve mu bintu by'okweyisa nze yiga serungi oba njagala batonjagala ndeka sekwekirya church is a business. Naye tekiti bwe zibanga sente za Pentagon zisobola okubula zeni mbanyira kutunda ttaka lino olinoza ettaka loza lya sente nga mmeka olina mukamengaleesa amaanyi obaako obitegedde kati
abasabire wa pastor Bujongo temukyali ndiga ali muli mbata kabuzi nkiddamu abasabira ewa pastor Niyonzimana temukyali ndiga muli mbata kabuzi kubanga n'endigo genda ogiyimbula ku muddo gyebeeriridde omuddo ng'enkuba yatonye emala kwenyinya bweti n'ejjako omusulo naye mwabatenyinya mwabaki muli mbata kabuzi kubanga munyumirwa nnyo amazzi Mukama oli musajja nnyo nga nfundikira nabagamba ng'omuntu ali eyo yenna ng'onoonya Mukama Katonda ojja kulayingira eggulu by all means naye teri musumba tukuba teri abasumba basinga obungi tebagenda kulaba ku ggulu ojja kuyita ku musumba wo oyingire eggulu ogamba ate pasita ng'osigadde father ng'osigadde musosodoti ng'osigadde sister ng'osigadde naye nga gw'okoze ekigw'oyingidde kubanga bali si batuukirivu bayambala ebyo byafuula batuukirivu naye nga munda si batuukirivu era naye nkugamba nti sabanga Mukama Katonda wo ng'ofuluma ne bw'obodda kye bayita essabo oba essabiro buli wamu osobola okusabira Mukama n'akuwa omukisa abasumba batuufu gye bali ng'era akusabira n'akuwa n'amagezi era abo Mukama bakwase omukono ogwa ddyo ogutuulako abakkiriza bokka naye bano abasumba betulina ab'ennaku zino boonoonye buli kintu bamazeemu n'essuubi abantu buli musumba yenna omufaatha yenna omusisita yenna omusosodoti yenna ng'okyasabisa okyabudaabuda endiga za Katonda ng'ozitwala mu kkubo ettukuvu Mukama akuwa ekyosinga okwagala wabula buli musumba yenna omusosodoti faatha omusisita oba omubiikira ng'obuza endiga za Katonda olw'ebyenfuna n'okwematiza Mukama akutwale muliro gutazikira abantu bano bagenda okujja nga bibasusseeko wakane mu kibira ng'essuubi lyalina kwe kutuula awo asinzire mu kyaki ayogereko na Mukama Katonda we ng'amanyi nti omuntu agenda omukulembera muntu mutukuvu naye nga si mutukuvu ne bakomekkereza nga bakazi ne basajja bato bafunye depression ne batuuka n'okutunda ebyabwe nga balowooza abakulembera batwala makumu matukuvu kumbe babatwala mu kuzikirira muganda wange ali eyo Katonda gy'ali mwekwase nga gwe kennyini weesabira mwana mugimu ava ku nguzi bw'oba tosobola kwesabira gwe kennyini ne wekkusa mu mutima gwo n'okwesabira kitegeeza ojja kukomekkereza mu mikono emikyamu egy'abantu ab'ekikanga ekyo Mukama akumpeera omukisa ng'osobola okwematiza mu kusaba n'okutuukirira Mukama wo Katonda eyakutonda nga ggwe wonna bw'oba omuwagadde okusabira ewali abangi tekikutwala wa Katonda butereevu so nga ate essalawo ogisabidde mu kifo ewali ggwe n'omuntu wo Katonda gw'oyagala esobola okutuuka amangu naye nga n'abasumba batuufu gye bali era basobola okukulambululira omusumba akujja ku Katonda ng'amaze okubuulirira eddiini oba obwa Katonda n'akuzza mu buntu n'akubuulirira ng'asinzira ku bizibu byo n'akuluŋŋamya emmeeme n'etereera n'ogamba nti weewaawo oyo gwe bayita omusumba kubanga gye bali Mukama bawa omukisa na buli muntu yenna gy'oli weesabire sabira nnyo eggwanga Uganda sabira nnyo ensi ng'anfundikira eno ensi tuyitako buyisi akowa yagiviira tuli mukka mukka ebyobugagga okuŋŋaanya bya bwereere kubanga atali gwe babiziika naye ekyobugagga ky'olina mu nsi gwe mukka gossa mmere gy'olya ekitanda ky'osulamu n'obudde Katonda bw'akuwadde ku nsi yissa mikwano gyo bulungi yissa abantu bulungi kubanga toli wansusso ku bantu abalala
abaali ab'ensusso Katonda yabatwala kati ffenna tuli mu kifaananyi kyekimu ne bw'onoba munnamajengo wa orders batte bannayuganda ojja kukobekkereza wewadde order okutta nga mulina okusinkana ku lunaku lw'enkomerero ogenda munnyonnyola ki ne bw'onoogoba omuntu ku ttaka nga gweyagala kuzimbako faamu oba ssomero lyabonebona asule wabweru musigaza ekifo kyekimu nnya ku 6 tebagenda kuzikana ssomero eryo na ttaka eyo gwomuntu ali mu kufera munno ng'omubba ensimbi abonebona akaabe jjukira nti ensimbi eriko amaziga teyala era ojja kukomekkereza nga naawe bayibuli bye yagamba nti bw'olimala okufera naawe ali kufera ojja kufera naawe alina enteekateeka etuula n'opulaningira munno mutta naawe waliwo akupulaningira okutta buno obubaka bugenda eri Museveni n'abasajja bammwe eno ensi tekungulwa abasajja badde mu nsi nga teboogerwako bahitira bamusoliini n'engulu Elizabeth Queen naye ali luddawa n'engulu okulaba nti bagimutwalako tebagimutikkirako era bagimulekera mutabani we yagirina kikuwa ekyokuyigirako lino kkubo munno bw'aserera muwa omukono omusike tomulaga kitala kubanga ffenna twabumbwa mu bbumba lyerimu tetulina njawulo ensiŋŋana mu nfuna gabera maanyi g'oyo omuntu nkiddamu ensiŋŋana mu nfuna gabera maanyi g'oyo omuntu gaba atadde okusinga mugago era enfuna yo g'emaanyi Katonda ge yakuwa obunafu bwo bwe bwavu bwo toddiranga obunafu n'obunenyeza omuntu omulala Mukama bankuumire buli muntu tulangako wansi weebuuzeeko abaali ab'amaanyi baalagawa amayumba agaali ag'amaanyi bannyinigo baalagawa emmotoka ezaali ez'ebbeeyi baazivuganga baalagawa kubanga bino byansi byakwewunda kyosinga okuba nakyo mu bulamu gwe mukagossa emmere gy'olya n'ekitanda ky'osulamu ensimbi ozeeyambisaako bweyambisa olunaku olutuuka olina okugenda kyogenda twala Mukama bakuume. Mweraba.